na mujya kutomera na wo fana nyekati ensuju kwa kwa se mundu mobile style yo kikuba kimenyi kikuba mweberere mo dabei chabei na echo chongero kutula ganti tewali omuzungu ajita no one is safe kubanga nange tulamu ne ngamba we bakubide jeno ne ateka kati omuntu wa wansa asokerwako no lwecho saba government obatu ongeremo obukumi eri abantu baffe mpozi ne kirala kwe kutya kwe tulina anti okufoko kugenze mu maso naye nga na investigations bwe zikolebwa tewali kivayo kigambibwa ati nono ye yatagonda yaba samesa bali mekubera nga abalala bawulire bagemebe okugema COVID-19 okwekikungo kunyinyitidde abasomesa balabuddwa anazimula okumugema omulimu guli mu lusuubo Muzukulu wange Nasuna agenda kufumbidwa. Leero betumuwayo.